Omukolo gw'omwami wa Kabaka era nga emuwandiisi w'eggombolola ya Mituba na Kampala Masekkati Dumba Stanley kweyebaliza omutonzi olw'ebirungi byatuuseeko mu bulamu bwamu n'amaka ge gusoose na kugulawo amaka agamatiribona nga gasangibwa kakiika mmengo. Omukolo guno okukoleddwa Vika wa Utiko e Namirembe Abraham Luinda wakati mu ssanyu. Ddala Utikulawo munyala kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Kumukolo gwegumu wala wa Dumba Nankabirwa Tracy kwa jaguliza diguri yeso kidedara mubyenfuna era nga wazao omukolo gw'okusaba olw'ebirungi omutonzi byakoledde omwami wa Kabaka ono Dumba Stanley wamu n'amakage ng'okusaba kulembeddwamu Vika wa Utiko e Namirembe Abraham Luyinda. Saba sajja gomu koleda mpe mirungu kitundu kino ekya Kampala kwenkiweebaza Katonda ali mwana oli abaami Omukolo guno gwetabiddwako abaami ba Kabaka okuva ku mitendera egy'enjawulo wamu n'abaabaweereza ku bifo eby'enjawulo ku ssaza ly'Ekyaddondo nga bano babadde bakulembeddwamu omukungu Steven Muyunga ng'ono yakulira ebyenjigiriza mu ssaza ly'Ekyaddondo era nga ye ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza mu masaza gonna mu Buganda ng'omugenyi omukulu abadde omwami wa Kabaka amulamulirako eggombolola lye erya Mituba na Kampala Masekkati Kawuma Henry. Mu kulemberamu okusaba kuno okw'okwebaza omutonzi olw'ebirungi byakoledde omwami wa Kabaka ono Stanley Dumba wamu n'amakage Vika Jino wa Utiko e Namirembe ajjukiza abantu ba Buganda wamu n'eggwanga bulijjo okusigamu ebyo bibakungula kino kibasobozesa okubeera abawanguzi mu bulamu obwabwe. Nimba nungi weebyoye ngasula mu ki mmotoka nyewose omwami Dumba unyweze omukwano simanyi obaka nomwakafuna okalagi okategedde. Omukolo gwegumu ogw'okwebaza guno muwala w'omwami wa Kabaka ono Tracy Nankabirwa kwajaguliza olw'okufuna diguri yasookedde ddala mu byenfuna nga wano Vika Jeno Abraham Muyinda kwamujjukiriza wamu ne bannaabatikiddwa okufaayo okulaba nga bategeerekeka mu ggwanga wamu ne mu bitundu byabwe gye bawangaalira wamu n'okulaba nga beeyongerako ku madaala ag'enjawulo ag'emisomo gyabwe. Tegereka kutalawo, tegereka maka gw'ozaalibwa. Gw'ozaalibwa, awo n'okuzaalira, tegerekeka. Olagewo ekyenjawulo, tewafuna digri, impact ebeerewo, nti maka muno mulimu omuntu waaki, owa digri. Namba tu tegerekeka, ne mu kutundu awo w'obeera, tegerekeka, ne mu ggwanga mw'obeera, eggwanga lyo. Ku mukolo guno omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako eggombolola lye erya Mituba na Masekkati Kawuma Mary Henry nga yabadde omugenyi omukulu mu kwogera kwe ku mukolo guno gunajjukiza abavubuka bonna mu Buganda wamu ne mu ggwanga abamaliriza emisomo gyabwe okufaayo ennyo okulaba nga basoosowaza enkola ey'obuntu bulamu oba ensangi zino enkola eno etyoboddwa nnyo. Tubasuubira okweyisa obulungi, tetubasuubira kubasanga ku ntimbe za intaneeti nti munoonya baagalwa. Kubanga mwe mumaze okusoma mwina kapito gwe mumaze okufuna, twagala mubeere ekyokulabirako. Musobole n'okusikiriza abato bali abalala okusobola okwongera okusoma n'okwagala. Mu kino omwami wa Kabaka on Henry Kawuma agamba nti abazadde bangi ensangi zino nga bwe batafunye enkuza y'abaana baabwe ennungamu nga bwe gwali edda era nga ano asabidde abavubuka abaana batikkiddwa okulaba nga bava ku ntimbe zimugattabantu nga banoonya abaagalwa wabula bakozesa amagezi agabaweereddwa okulaba nga babaako ne bye beetandikirawo okusobola okubeera abawanguzi. Lwaki nneebazizza luli omukadde abantu bangi tebafunye enkuza y'abaana? Enkuza y'abaana kintu kikulu nnyo. Muyunga Steven ng'ono yakulira ebyenjigiriza mu ssaza ly'Ekyaddondo era nga ye ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza mu masaza gonna mu Buganda ajjukiza abantu bonna mu Buganda naddala abavubuka okulaba nga bassa mu nkola ekiragiro ky'amasomo gi nga bavuganya ku bifo eby'enjawulo watali kwetiririra. Kansala mu bitendera byonna mubwesiibeko, obaka bwa palamenti mubwesiibeko, MC5 zonna muzivuganye. Y'omujaguzo omukulu omwami wa Kabaka Dumba Stanley wamu ne mukyala we Florence Nyakecho mu kwogera kwabwe eri abagenyi be bakyaziza bebaziza abantu bonna ababeereddewo buli mbeera yonna omuli n'abasuubuzi bannaabwe. Nina okwerekereza obulamu buno bwonna buli kintu ky'oyagala mu nsi muno okukifuna, tewali kintu ky'ofuna mu nsi muno nga tewerekereza.
abasomi economics ndoza mchimanchi baito potential cost osala okweba okuwomera otulo ofiro okusoma obirungi. Omwami wa Kabaka ono Stanley Dumba ano asabidde muwala we Tracy wamu ne bannabatikiddwa okulaba nga babeera abanyiikivu nga beerekereza okusobola okulaba nga batuuka ku birungi. Okubeera n'opportunity cost okukasinga ku bintu ebyo byokka bye tulaba nti bigenda tuyamba era ebyokutuzimba nga ffe abantu ng'ab'ennyumba zaffe ng'eggwanga lyaffe. Ye muwala waabwe Tracy Nankabirwa yeebazizzaako ensusso bazadde be abamuweredde okulaba ng'atuuse ku kkula lino era bw'atyo n'abasuubiza olw'obutayiwa wamu n'okubaswaza. Baddizeewo buli kimu kye munkoledde, simanyi ngeri gya bbeeyanzamu naye neeyanziza nnyo nnyo nnyo. Karo Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.